Alokkomye production. Lwasa, Lwasa, Lwasa. Chali madamu kangende munyenyole buli ekyannuma obwedda kijja kijje laba nno Mayinja bwe yeenyigiriza sindika gwe naawe geeti bw'oti oyitewo mbadde nandisindika madamu kati awo tolaba nti oyitawo bulungi nsanyusa okulaba obuze kyogamba leero ze kulaba nze era kinyambire nkusangawo bino bibyo era Mukama nyambye leero nenkusangawo kale eze yajemi mugambe nabyabimanye abitegeera ejja kukola banaabitegeera Mayinja wesikutuma tojja kundabako era nabire bikulu bannange olina ekisa ate ekirungi nti oyagaliza olina omutima omulungi soka nembuuza naye kaakati lwaki simugamba ekyo nekinuma nenzika nembuuza abantu bonna bagamba wakisa muntu mulala lwaki bino tabitegedde nera muntu wakisa gwabitegeerera si mubi kambi mugambe era nali wakujja luli ate awo nembikyusa akati ozze naye nga nsika omutima ogujja gukyogere nenga nti kati ozze Mayinja bagamba olwatta omwami nalumanya nti wakolawo ki olaba nti otaba nakyokozewo gwoba omukyamu kakati Mayinja sirina kutegeera simanyi lwaki oyogera engero ojjayo engero ensonga ogundi yatagundi simanya yagituukira ku nsonga naye erabika eyo njala naye mweri naye kino kisinze ku njala tumale kino ekintu manyine bayibuli egamba nti omutabe nga mulamu lwa mmere yokka ewabula olw'ekigambo kya Mukama kakati kyogamba tomanyi abantu ensi yonna nemanyi yabiwulira dda era atanamanya mpozi gwomu abantu bonna bamanyi bonna bategeera muki Mayinja bamanyi tewaliwo batamanyi kiki mami kiki nti gwe tomanyi ekiki naawe mwami Lwasa abantu bonna mu katale bamanyi ewasomere abaana bamwe abantu bamanyi mwami Lwasa simanyi waali ayinza n'okuluza nti nkola lugambo nze bulijjo tomanyi kiki naawe mwami Lwasa kiki mu katale abatunda buli kyakulya bamanyi ku kyalo kona abantu bamanyi anti ki omanyi mwami Lwasa kyeyakola yakola ki naawe mwami abantu bonna ninawe olabika omanyi mwami Lwasa kyeyakola ekyalo kyonna nekyewuunya kiki mu katale baatya abasomesa abaana bamwe baatya kiki naawe Mayinja abantu bonna ne beewuunya ne bagaa nti nga beewuunya nembuza ne bagaa nti mwami Lwasa yakola ekintu kiki piki yaginzijjako era bwe mbadde nzija bonna nga bali mu kwewuunya kijja kitatumenya talina piki kakati agenzigyeko twaliwo ensonga
waliwo n'awakadomola gwe wakamba yatuma amafuta bwantuma amafuta nvuga mu bwangu bwe nti nkuba encungwa nakuba encungwa abaliwo baati kola sinanyoko muli ne babuuza ani avuga ati Mayinja ani agirina ati Mayinja ngenda okutuuka bwe nti ku mafuta ng'ate sente zigudde sente bwe zigwa wano weekubidde encungwa awo nze nakoma okutegeera so nze nali njagala kusangawo ggwe naye eky'omukisa omubi nasanga mwami Lwasa munnyonnyola nga bwe kibadde emisinde gibadde gitya mubuulira sente nga bwe zigudde yakwata bisumuluzo bye nga bisigaza naye nga ddala ekyo kigobya munno sente bulijjo zigwa sente omuntu ezinza omugwako nomuwenda sente zaagwa era ate saabula nti oba ezaagwa nasigalayo Mayinja nakomawo ne munnyonnyola ngera Mayinja ajja kukwata sente naŋŋambe kati ziye zino leeta amafuta amalala ekyo omuntu kyakola naye ye bwe nakimunnyonnyola asala okunguba obukubi era nenzira awo abantu bambuuza piki eruwa nga nsirise okimanyi Lwasa yaswala mu baana bange kuba nalero ne mbagamba nti ate Lwasa kyajinzijeeko okiraba kati era kati ekimuzzaamu amaanyi n'ekitiibwa ate kudo ne mbagamba nti agenzirise okiraba naye kati neŋŋamba nti aye nga ye bw'atannakitegeera kino kiyamba ye neŋŋaka ŋŋambe madamu piki eno bw'ebaawo egonza embeera luli naleetanga amaanyi nga ndeeta ettooke ekintu kyonna ng'akireeta buleesi emmere nekyusiza kale yakubanga bukubisi mujangu nenva kati Mayinja tumugambe n'okuzza erinnya lye ku kyalo abantu batya era bona omugamba kyekijja omuyamba kwamuli abantu bamunya ti omugagga nolwaki ajjako omwana booda n'abaana bange baatya bange baatya sitamadamu mugambe kuba banne abantu baatya ate simulingi n'abaana bange bennyini baatya manye webbanga omutamu wemukedde weebikka ate nze no sisise omulala asirika n'akutabuti naye nze kyama leka mugambe njogedde naye gwe teekako ssente ebintu byogenda bifu n'ekya ku makya ye ssebo anti kasi toziteekako risiiti ejja kujja risiiti ejja akuuma kagikuba nejja ku ssimu yo kale kanka amalize ono James kale kamufune ndabe bwe mwe muvuge musigale nga mugenda bwe munaatuuka mu eyo tawuni eddaka awo munkubira essimu omuntu agenda basangawo mubimuwe abawe ssente ezange nja zirinda ku akawunti yange kale Lwasa amasimu ago gagenda kukulwaza amatu kuno ati mulimu kugitambulira dadi amasimu gayitirira gino abanono mbagambye bali mukuba batambula bajja we batuusa simanyiwo ne bange bali mukubo basimbudde dda era emmotoka bwetuko nze mbagambye wooli nedda sewo byonna birina gwe bituuka ng'okiranga kiggwa kale ojja mulaba omuvubuka muwanvu bwati byonna bimuwe byonna biweri nze tojja kundaba Mayinja nava wano kati ate ng'agamba kimayinja wano namugobawo byonna ndowooza obimanyi nabigamba okuva ku kisooka paka ku kisembayo naye omulabyeko bwafaanana mwami Lwasa amadde nteesa Mayinja tumuddize piki beera simanya piki ye maama ye taata ate naye kennyini embeera santiisizza talabika bulungi embeera si nnungi omuntu kasita omuwa ekintu oba n'omuwa omulimu n'aguzannyiramu n'omulabula omulundi ogumu gwakubiri gwakusatu sirina kibi kyenyinza kwogera ku Mayinja oyo alina emputtu eri enzibu ennyo gwe katoweza kitegera kyenkunyonnyola kuba tonnamutesitingako nenze nakomba ku kamulaliwe abaalaala ayokya mwami wange sabawuliriza nze noonya weŋŋaana nga nange siraba malaka muddiza piki ate eri awo tewali agivuga era ejja kufa
N'amanda gennyini tusigazaamu ensawo eno. Madde nga mbu bataaliko. Mayinja ono kakasa anaaba aboneredde. Omanyi okumuddiza kirala naye ategedde lwaki piki yamuggyibwako mukyogeddeko. Owuliriza nze mwami Lwasa. Nze bw'ontunulira bw'otyo sirina bwe ŋŋaana ntya. Sirina bwe ŋŋaana. Kale Mayinja mugamba nnoonye. Nze Lwasa boda ku boda. Abale nnyo kumpuliriza mwami Lwasa. Bana bwe siwuliriza Sophie naawuliriza ani. Mbali nakuwuliriza Sophie. Mayinja mugamba ajja ndabe mu office. Anoonye. Kamukubire. Nze Lwasa ndi omu mu nsi yonna. Boda ku boda. Mugamba anoonye. Naye nti n'omukolo gusembedde gwe nagamba. Bannange.